Emasaka abaya bakumye bipira mukubo sako nokuziba engudo era nga maduka gasinga gaggaddwa nga wano polisi eyiriddwa mu bungi netandika okukuba omukka ogubalagala wamu n'amasasi. Bana babadde balinze kyagulanya olunaku olw'enkya nga bakulembeddwamu Francis Kimuli ssentebe wa NUP Masaka baweze okwaniriza kyagulanyi era wano poliisi wetutegeereza nti bakutte abasoba 30 kyokka kyagulanyi bw'anaaba wa kugenda Masaka olukungaana alina kulukubakako ewesudde n'ekibuga. E Hoima abaye bakumye omuliro era ne basana emisanvu mu kkubo mu luguudo lwa Hoima Fort Port okukyalo kiri Atete. Bano bagamba nti bakooye okutulugunya omuntu waabwe entakera era ne basaba poliisi ereke omuntu waabwe akube kampeyini ze mu ddembe. Eno poliisi ewaliriza abantu abadde batambulira ku boodo okujja emisanvu mu kkubo oluvannyuma lwa poliisi okulemererwa okugisitula era omuntu omu akwatiddwa. Ejjinja abaayo nayo bakumye omuliro era nga mu bitundu omuli Omari, Makubira, Namulese, Bugembe, Chirinya Road, Spire Road ne Nalufenya ng'eno kyagulanyi gy'akuumirwa. Bano obwedda balangira poliisi okuba ne kyekubira era ne babasaba ete kyagulanyi. Emukono mukwekalakasa waliwo omuntu akubiddwa amasasi 2 n'afiirawo mbulaga mu katale. Okwegugunga kuno kutandise essaawa 9 era ng'oluguudo oluva emukono okutuuka e Kayunga nga kw'otadde n'okukuma omuliro mu kkubo ekisannyalaza ebyentambula okumalira ddala essaawa 4 nga poliisi n'amagye biyiriddwa mu bungi okugumbulula abeekalakaasi. Ekyengera amasasi n'omukka ogubalagala nabyo binyoose okuva emisana okutuusa obudde zibi. Era ng'abantu balabiddwako nga bawanise emikono so nga abalala bawanise ebipande ebiriko Free Bobby Wine era bano baggadde amakubo ag'enjawulo ng'emmotoka za poliisi zirabiddwako nga zeetalanga Namutale omunyage kente era nga bakuuma ddembe gye bamala okuzikiza omuliro ng'abantu gye badda nga bwe bawera obutassa mukono okutuusa ng'omuntu waabwe ateereddwa. Abantu bakoye fuga tuli bakoye okuvaako mu district ya Iganga nabo oluulidde nti Kyagulanyi akwatiddwa ne beekumamu ogutaaka era embeera esibe ya bwerinde. Mu mbeera eno poliisi erwanaganye nabo bwe badde egezaako okubakwata. Mu bufu bwe bumu n'abantu mu disitulikiti y'Embale beekalakaasizza era embeera ensibye ya bunkenke ng'abantu bambalagana ne poliisi bwe babadde bagezaako okulaga obutali bumativu bwabwe. Bobo eno bagenda okubanga bamutadde unconditionally. Gezo okulabanga abasajja batutabukidde balireeta emotoka ngambwe balire.